Abantu nabagaa nti issue za Junior ne family ye ziri deeper than you see. So interview ya sister woyo, ate sister woyo bangambye yarekodinze ne ka video, kati zikuwa ekifaananyi exactly, exactly what is happening. Kati ategeera ye ategedde from that interview, ategeera ategedde that the lines are deeper than you think. It may not be just about Junior and what he says, but it has been the case over some time. Era ne taata we betwakolanga interview ezimu ng'abyogera, ate abali balowooza ndi ku Junior yekka, biki biki wololo nebisigadde. So tewaliwo nnyo kiri awo, just kati mwabateesa mmwe mwefudde nti but those things happen in all families. The lines are, most families, the lines are drawn that bluntly. Most families, naddala family bw'ogisanga taata yazaala mu bakyala ab'enjawulo, ebyo bibeeramu. Yes, so ekyo saagala mukyeraliikirire nnyo, embeera yeeyo. Naye ffe tugenda kusigala ku normal programming, era olunaku olw'enkya tusuubira okunoonyako ku Mr Lwasa. Mr Lwasa alabiddwako n'akawala akato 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 be kati myaka nga 20, akato akato akato, agenza okunoonya okwezzaamu omusaayi. Yes, waliwo ananga nti try to defend Junior. I think Junior can defend himself, yes, because for him, he knows what's happening. By the way, abantu abamu abewuunya bewuunya, but me who has known those things for all this while, bweyadira nga ne muzeeyi waabwe waaliwo, me, I'm not surprised. Bibaddewo. Some of the things byolaba olunaku olwaleero byali birina kuhandlingibwa mugenzi, naye omugenzi embeera yajagala baatyo nti abezzana babeere ezzana, abekyengera babeere kyengera. I think there was never even a meeting weyagambira nti famire yange yonna ejje wamu, nza teyabeerawokko. So kati obulamu bwe butyo bweyina osigala okugenda. Yeah, and yes, that's how life is. Kati just nze kyokka problem gye nnina nti ate byazze mu kamera, nti kale ye Junior bino byayogera byandibadde biri eno, naye ate byazze mu kamera. Kati ate senga oba ye senga oba ani yagenze kwogera bitakwatagana, nayongera okuhighlightinga rift eri awo. Senga ate kwegamba Junior osobola okwagala omunenya nti teyandivudde bakulu bwe yali ayogera ku bintu by'emmengo n'ebisigadde, something of course naye he acknowledges. Naate sengaawe bino bye yayogedde, simanya taata wo, simanya aliwa, simanya ali mu ttaka, simanya ate simanya gwotazaala yagaye gwotazaala akola atya. Ebyo bye yayogedde kati bikyusa context. Obeera oyagala owolereza family wakati naye muli batuufu, omwana atabuse, aye ne bajja ne basuulawo ebyo. Ate nga abantu balina omumanya kino, nkibabuulira. Ensonga lwaki nze abantu bangi bankubidde, lwaki toyogerako ne Junior, biki, omuntu eyarekodinze vidiyo eyo weyayonoonedde embeera yonna wawano, nti kati n'abantu abadde baagala oku understandinga bawolereze aba family tebasobola. Oza omwana yagambye nti bo iPhone, abo abaana tebeeyagalirako ddala bannange, oba kiki byerayini, mbu ffe twali iPhone, oli kabiriiti. Ate era ssebo ebintu bino nga bwobiraba si byangu. Nze banga baagaye nti ffe tuwolereza Junior, kati jjukira eri side balina kankaka ne Muyanga, lwakuba Muyanga ndowooza ye tannagendayo, naye Muyanga yali muntu waabwe nnyo eri. Kali naffe tuli eno ne Junior waffe, wabula anaye lwakuba ffe eno Junior ate amanyi okwerabira nti ffe babe n'atuwa naffe ebyaffe. Ogenda olaba akuli mu madde akukutta agatwala n'ogamba ye bannange. Kati eri omuwala agaye nti eno ffe alina abantu beeno ffe tumuwolereza okanaye babuulireko. Naye nze nange nafiirwa maama wange. Ah, maama wange beyafa nalaba ebintu, nalaba ku bintu. So ebintu ebimu bikyuse bukyuse eno mu bukulu. Kati bendaba embeera ng'ezo ze seewuunya nnyo, era kati abantu ekisinga obabonyabonya kiri kimu, family wali weebadde. Era nze advice gyenja obbawa, naddala baganda ba Junior bano abalalala, kati ewaba Junior omuntu akkirizibwa okwogera ye muganda we John pozi ne taata Sali akkirizibwa okwogera. Bano abalala bandyewaze kamera, meeting eyo tebanditaddemu kamera. Kuba kati ne leero waliyo meeting era endala etudde, naye temubadde kamera, era tewali ategedde bikoze eki bibaddemu. Naye meeting tutegedde nti yatudde endala, naye kasita baleese kamera. Bano bayinza okuba nga basenga be ba mutima mulungi, naye ensobi emu yokka gye bakoze, emu yokka bweti, bye bayogedde okanyugira omwana ebisiripa, sima taatawo kati ali waali mu ttaka. Ebyo tobigamba muntu nga yakafiirwa muzeeyi we. Kati ensi yonna yonna ebatunuulidde, egamba laba bano, oba okitegeera? So it becomes a bit hard. Naye ekituufu kyo kiri nti wokawokka family we bakiyiiridde weewo. Family awe bakiyiiridde ebintu ebyo kujja mu kamera, era balina onenya omuntu eyalikodinze, kuba kati ensi yonna, almost yonna, kati yazze mu kuwolereza Junior. Era kati Junior ali mu wiini mwatambulira n'abantu abakulu bennyininyini bonna bonna. Era nze ne bedayogeddeko nabo bonna babagamba waaki batuuse ku eyo level, eh? Balinga abagaa nti taata we baali bamukoowadde, ate n'omwana naye atandikidde awo. Paints the wrong picture. Mama Junior ye yatudde n'asirika busirisi, mukazi wattu, nga naye bimusobedde. Ya kati awo okawuka we wavudde obuzibu, naye bajja bimala. Obuzibu obuliwo kati, waki eyo story einterestinze nnyo abantu? Bazita human interest stories. Family ezisinga, abantu abasinga beerandiza bokka. Abantu abasinga buli we balaba ekiri awo bajjukiramu nayo be bayiseemu. Family ekwekyangirako essaawa yonna. Family, maama wo oba taata wo afa ne bakulaga nti baakukoowa dda, walifa ab'ebyegyo te. Kati ekyegyo otibula kyaki? Olina mulekwa n'ogamba maama banakinzijukiza paka ddi? Kati kyeki abantu kyakivola buli omu kimukwatako. Family zikoza abantu ebintu. Abantu, nze ninayo guy gwe mmanyi eyo yagenda Amerika n'akyusa n'amannya. Abaana be beyazaala, kyeyasinga okukola mu Amerika, yazaala mu bakazi ab'enjawulo. Abaana be yabeera alina abaana nga 12. Yagamba nja tutandikira wano, naye ebyekampala yabyesonyiwa. Yagamba family, muzeeyi we yafa, tebasobola wadde omuwaayo sente. Abagamba ngenda Amerika, tebasobola wadde omugamba nti katutunde ku ttaka. N'agamba kale mwagabana ne mugamba nti ffe tebatulekerawo, naye mwandigambye oyo muganda waffe tumumanyi, katutu buli omu katoole ku ttaka lye, oba tukkaanye oli amuwe, tujja mucompensate. Nga nembu ne bagaana. Oli n'alinnya ennyonyi be yayitamu n'agenda, era be yagwa mu Amerika baati amaziga ge yasemba okukaaba yagakaabira ku kisaawe, n'agamba family ngitadde, ngimaze. Era kyeyabwe yatuuka mu Amerika, kyeyasooka okukola nga buli waazina azina mutwe, buli waazina azina mutwe, lubuto, mutwe, lubuto, mutwe, lubuto, mutwe, lubuto. Abaana 10 n'aba bayina, n'agamba ekika kati kyakaziwa, ate mbwe eri baziika mulimbo. So naye abafamire bakanyiza otutuula okwogera. Meeting zitudde leero ne bakkiriza nti ensobi zakoleddwa here and there, and now they are trying to map a way forward. Omukyala yaŋŋambye nti wano sex is going to happen in this house whether you are around or not. Nemanya nti kati omukyala ayinza okwekuba akasabbuuni nensalawo nkeere, newaliwo adde agenda gambo nolowooza mu ayinza okufuna amulya, naye nga akankeere nkomewo gamba olubatta bambuza Kasuku, you are missing in action, story nga tonnagituwa, tonnayogera, tonnabako wootuuka. So nenjibawa. Kati tuli mu bintu biri serious. An idiot is saying balinze embaga yange. What sort of nonsense? Tuli ku family issues. Yes. Hey. Olusirika ani yagambye nti ni mu kino kigaye balize live ya Junior, muwereze lions oba lions. Mumuweereze lions. Lions kati zibeera zikola zitya? Wabula bannange, naye nze kyenjagala okwebaza ku Mirundi family, era nze sibalinaako buzibu, oba Junior oba bali eri oba bali, sibasinkanangako, era basobola obasanga sibamanyi, naye njagala beebaza. Family yaabwe etukoledde. Tetulina kyetutoma. It's a nice family. So waliwo ambuuza, Kasuku, why are people so bitter? Abantu banyiivu, buli omu alina ebizibu bye, buli omu alina ensonga ze. So kyava olwo ennaku zino ŋŋamba nnyo abantu, move slowly. Abantu bakambwe. Ate nina n'akantu ke nalabye Misach ke yayogedde. N'agamba nti lola ka video kadda naye nakalabyawo ng'agamba nti sometimes you choose peace over being right. Yes, sometimes. Ah, byebyo. Ah, Junior aboolugave bamwaniriza eno led by me, ate era be batugoba ne mu kika ky'olugave eno nga tugendako ate mubakiga kwegamba ah, omanyi abakiga bagaba bali raf boogera nga bwe baagala, bajja mwaniriza. Yes, eno mu lugave tubadde tumuwadde erinnya nga ye Joseph Mukiibi Junior. Era Junior tetwagala limuveeko, ya identity ye Joseph Mukiibi. Era nga tugamba nti engeri omubala gwaffe gugamba nti ye bannaye omubala gw'olugave gutandika gutya? Serukululengejja simanya lunangwira bompa akawala ng'ebbanja liwedde ndyerabidde. Olaye bagenda okumpita mu miitingi y'ekika. Ah. Naye nze ab'ekika kyewaffe banoonya ssente. Ffe waffe bagamba okuteesa mu miitingi osooka kwogera ssente z'olina. Bw'oba tolina ssente tewali nsonga lwaki oteesa. Kati ewaffe omuntu watuuka okukunenyeza ekintu kyonna kweri obeera olina mumuwuliriza ng'akusinga ssente mu kika ekyewaffe gyenva. Naye omuntu bw'aba talina ssente takkirizibwa kuteesa wadde mu miitingi ewaffe. Era bakubuuza kimu nti oteesa gwogenda okwoza ebintu, gwogenda okufumba, nti amuna nze mbadde nteesa nti omuceere tugule kiro 8, nti aa olinamu ssente mmeka, nti abanaye mbadde nteesa nti aa tagenda kugula muceere, toteesa. Kati olwo abayigenda okugula omuceere ne balyoka bayimuka nti nze okusinziira nga bwendaba kiro z'omuceere 10 tezijja mmala, kati nze mwe mugenda kugula omuceere kiro 10, nze ngenda kwongerako 5. Oyo nga bamugamba ssebo gwe kati weeyongerere ddala maaso oteese. Byebiri ewaffe. Ewaffe tebafaayo oba olina empisa oba tolina, bakugamba kimu, ensi ejja kukugunjula, ensi beekulemererwa ng'ekutuddiza wano. So kati ewaffe tebeerayo meeting ya mpisa. Mbuwayogedde kino. Era balina nsi ekugunjula, bemala okukugunjula nga baganja nga otusanga wano ku nyumba y'ekijja twogeremukko naawe. Yes, so onangaye tebajja kumpita mu meeting, tekisoboka. Ku app wano senga yabakoze eki? Senga naye adde alwanirira kitiibwa kya famire, naye maama muli naye abasenga omuntu n'amuvaamu. Ono agambye mbu ye Ssemakula Mirundi Junior, naye omuntu n'ava mu senga n'amuteekayo ekifaananyi kye kiramba ekitali kya kamera eri gye bakwasizza. Senga ayinza okwevuma ensi, baba bagenda okukola ku senga mutimbatimba buli wamu. Ah, naye ekirungi ekifaananyi kye bakozesezza tekiri kiriya, so abantu bangi banyigirizibwanga edda, abantu bangi bajoogebwanga edda lwa nsonga za famire ezo. Ate bananziikawa, ate simanyanga bajja kugoba omulambo, bagugobe tulabe bw'onoolemera ku dduniya. Ate kino kyongedde okukaatiriza ebigambo byama jjajjaawo bye yakaaba nga kitaawe afudde. Bannange, oba mbakusooka baganda bo baaliganye okunziika, baganda ba taata bo babi. Waliwo ebintu abazadde abamu bye beerabira, oba abaganda babakitaffe abamu bye beerabira. Buli bwe munyiiza bazadde baffe, buli lw'onyiiza mmange oba kitange, agenda kuntuuza mbuulire, naddala nga nkuze. Nze ngenda tutandika okubalaba ng'ebikoli mu bantu mmwe, ye ne bw'alibikkako n'aseka nammwe. Sisobola kulimba mba I can't inherit my father's enemy. Tekikulimba naawe nkunfunirawo, ate nze nkutandikira mu 100 eri nga nkuwala n'okusinga ye gwe wabitandika naye. Ee, tosobola kugamba toyagala maama wange oba taata wange mu nze mbeere mukwano gwo kuki? Kuki ddala? Bwe bakikubuuza kuki? Tekisoboka. Wamma Agnes we bali kumpa n'ekimuli. Nze maama wange yafa ndi mu P4, taata wange yafa ndi mu P5. I was very young. Naguno guliko nzadde abaana, nabazaalira abazzukulu, naye buli gwe baŋŋambanga nti mubi ne gwe banyumyako obunyumya nga bo bamaze okufa, namuteeka wano muwalananga gwe nalabako ng'alina kyakola taata wange, muwalananga gwe nalabako ng'alina kyakola maama wange. Kati gwombulire ku bano. Kati ate wano obuzibu bizzeemu famire kimwe. Tubagamba bannaye muzaalezaale, ebyokuzaalazaala abasajja mubireke, okuwasawasa nga mugamba abakazi babiri. Kati bizzeemu famire kasitanda byoli avuddeyo n'agamba mbu ye iPhone n'amaanyi gampedde nemmanya bizzeemu famire ey'ekyengera simanya neyezzana. Kati awo olutalo terugenda kuggwa, mugenda kwewalana, mugenda kwewalana mpaka kuwulira bubi. So Junior, focusinga ku baganda bo. Alinga ettosi iPhone, mwana gwe iPhone nedda nedda nedda, kwatamuuka awo. Junior, focusinga ku baganda bo, focusinga ku maama wo, webaze Katonda gw'olina ne maama. Fe abamu tetwalinawo n'omu nga batukuba left, right, center, teri agambayo. Gweolina maama wo, focusinga ku maama wo, focus on yourself, do you, kola ebikutwala mu maaso. Taata wo bw'aba nga teyakutuuza kugamba nti Junior tovuma, nga nabo bannyini bakulu ba kitaabo tekuli yamutuuza n'amugamba nti ssebo tovuma, tebalina kye bakugamba ssaawa eno. Obwo bunnanfuusi na buli bwankwe bunnanfuusi. Bw'abanga oyo senga wo alina issues ne taata wo okuwasa maama wo, senga awo si yali agenda okwebaka ne maama wo. Aa, yali yebaka naye ye yamwerondera, amumulekere, takuleetako kibeera. Affe batwegaana, naye bwe baba basonda embaga ffe basookerako ne batugamba taata tatuzaala. Bwe baba balina ennyimbe ffe basooka okuweereza message. Naye Mary, mwana gwe, ojja kuŋŋamba, ojja kundeetera obusungu buli nnye. Nze saagala ebyo bisengasenga ebyo, simanya nze muganda wa kitaawo tafulu. Omukazi omukulu ne mugenda mu meeting ya family, omuntu gwe mwennyini omukulu ategeera agambye tutuule nga family, kale twegeye mutulawo tunasobola otutereeza ensonga, ate n'ozirecordinga n'ozituwa. Mugamba Junior alina empisa embi, mwawukanirawa? Omukazi omukulu, ebigambo ebikufubutuseemu obiwulidde? Oh God, his daughter, thank you. Ebigambo ebikufulumya mbitaga nti namwe family temulina mpisa wadde, era nebbanga lye mwasirika nga mukulu wammwe oba muganda wammwe avuma abantu, omukulu senior kyatumala okutulaga nti ne Pius yabako wampadde ekimuli, temulina mpisa. Singa mwali muziyina, mwali mumuyitirawo senior ne mumugamba no, nga family tugamba nti Kati oyo simanyanga mukazi wa taata Sali okuva yafubutukira omwana wa munne. Kyogamba mukazi wa taata Sali bwewafumbirwa taata Sali naye wafuuka asalirawo kika, ng'onyimiriramu otya? Nkukubeeza embeerebeere, toddamu kujooga baana ba banno. Mujooze famire z'abantu, mulinyiridde abantu, mufutyansa abantu, musiranyiza abaana ba bannammwe in the name of senga, in the name of ndi wakika, in the name of ninyo ninyo ninyo. No way, bannange. Gone are the days wagambiranga nti omukulu tasobya. Guno omulembe ogwaffe abakulu musobya, era tugenda bagambangako nti mukulu awo osobezza. Mulembe gw'okwebikiriranga nga mutunyigiriza, tufiira mu kimugunyi. Nedda, tetugenda kukkiriza. Ojuto, thank you so much. Tetugenda kukkiriza, musobya. Famire ya Tamale mwasobezza. Kati wavuddeyo omuwala n'agamba ffe taata teyasulako wabweru. Gwe muwala gwe wali osulanga na kitaawo, lwaki oyagala otulowoozesa ebintu ebitakwatagana? Wali webaka ne taatawo? Where you oveyo ogambire kitabo mbu yali tasula bweru, kitegeeza gwe atazaala baganda bwe oyagala beegaana. Kugana okitunulira nga kiringa lumondo mulinyire mu mulyango, oyagala kwegaana baganda bwe gwe ataabazaala. Olinako ekikyamu ku bwongo oba birowooza byosa? Nze sikitegeera. Bali yombera ekituufu, toleeta nsonga ate zikulabisa nga atategeera. Nze nkulabye nga zolo munnaaye, otuuke okugamba mbu taata yali tasula bweru, era taata ffe yatukweka nnyo nga tatwagala mawulire, kyokka ate oli mu mawulire n'olaba mania ne emye, because taata wo bw'aba yali akuprotectinze amawulire, yakimanya nti eno ku mawulire tuyuzaayuza, eno tukuba, eno bakukuba ne bakuwa ne receipt. Naye gwe olwakoze akaviiri kakapya n'okola makeup yo ow'e15 n'ojja mu kamera, wena olinga omufumbeko, olinga aliko ekinzaali. Junior mwana wammwe, ebbanga lyazze ng'akola ensobi ne kitaabwe mwale mu bayita. Tosobola kuŋŋamba nti essaawa eno oyita Junior. Taata wa Junior yaleka amubuulidde obubi. Jole, thank you so much. Bwe muli kyova olaba Junior abalaba bulala. Bataata ne bamaama batuuza abaana benakasenga ah, mwenno gundi yali anemesezza obufumbo. Nze awo gwe senga oba tokyalina kyoŋŋambayo. Kati ate mwazze n'embeera ng'olodi naye alinawo embeera ye, ate ye n'asirika n'atuula n'abalinda ne mwerekodinga, ate mmwe ne mwerabisa. Ovuma otya omwana wa munne ekisiraani nga neyamuzaala atuddeawo, nga naawe oyina enda, nga naawe wazaala? Ovuma otya omwana wa munne ekisiraani? Kyogamba gwe ababwe bakwasisa empisa, be basinga empisa, Nga naawe bakuwasa buwasa mu maka, wajja kufumba. Kitegeera. Thank you guys. Bannange, mulekeraawo. Era njagala okukubiriza abantu ab'omulembe gwaffe, mbasaba twetereze ffe, tucreatinga ebika ebirungi, tubeere basenga abalungi, tukyuse ku history ono wabasenga ababi. Nze bannange, oh, Mami G, thank you so much. Oh, Mami G, Mami G, nkulabyeko kituufu kitundu. Thank you. Tubeere basenga abalungi. Nze mbigamba nnyo baganda bange abalenzi nti bwe mweyuzayuza n'abakazi mwe, mumpe abaana muyombe, nze mbalere, sirina kyakola. Nze balamu bange bababuulire. Shamim, thank you so much. Baba beeyuzayuza ne baganda bange, nze nga nkutte musaayi gwaffe, okitegeera? Naye ate mwe muli ku musaayi gwammwe, muba mumuli obubi omwana omukasukira. Kati omwana bw'akyuka nakkuba ekikonde, kubanga ole tolina maanyi, omwana ajja kukuba ekikonde otuule ofe, kitegeera? Omukazi omwala aja nagamba mumuleka ayogere, muyise meeting yabannakyemalira, temumukkiriza kwogera. Yazze ng'omukulu w'ekika agenda okuleka abalala boogere, ate naye ali manipulated, bamumanipulatinze. Mwefudde bakatonda b'oku nsi. Abaana baba bakula, temujja mu bulamu kuguidinga, mujja kusala busango. Thank you so much. Nta mujja kusala misango, bwe buzibu bwe mulina. Mujja mu budde bukyamu, mudda mu budde bukyamu. Oyo eyabadde ayambadde yellow, oyo simanya senga zaakako, Katonda yakuyambye. Nze nkubuulira, nze era abaganda batata wange bakimanyi, nabagamba temuntambaala, sibatambaala, kuba siinayo kigambo kirungi gye baali. Thank you so much, Dan Magic. Thank you so much. Nam sirina kigambo kirungi gye bali. Taata wange yabaŋŋambako bibi byereere, nange bye nabalabako bibi byereere. Kati bwe nakula temunneerijjamu. Era bw'oleetanga ekibbuli, nja kuleeta ekibbuli. Kati Nalukwago, Wabadde tolinawo mpisa waddeemu n'ekitundu, tolina mpisa waddeemu n'ekitundu. Famire y'omusajja waba yawasa abakazi be babiri, abakazi mubaleke bagugulane. Kale ebyabwe bo mubaleke beyuze obujja n'obujja. Obujja tebuwona. Nkyo nakibagamba, nze sobola kugumiikiriza mujja wange. Ne mugamba, Fifi alina omutima omubi. Nze obujja bunnuma bwange. Omusajja ne bwaba afudde, mba nkyakulaba bubi, okitegeera? Kati ate mwe mutudde mukutte Tamale Junior, Omuyise mu meeting, omwana ali above 18, mumugaana okuvaamu wadde ekigambo. Olwo abazze nga ne mu kkooti gye bakututa okusalira omusango, omulamuzi akubuuza, oyinawo kyoyogera? Njagala okubajjukiza mwe baganda ba Tamale, mweswazizza. Tamale yavuma abantu, Tamale yavuma Obuganda, Tamale yakolera Obuganda, yamanye ensonga ze zamuvumya Obuganda. Bwe muba mwalema okutuuza muganda wammwe omukulu, ani abagamba mugenda kutuuza omwana we ng'olwedde ne nnyina amuzaala yamugamba, "Singa nkusoosa okufa, baganda bwe baali kuganya okunziika"? Kitegeeza ne maama wammwe akimanyi omwana we mwali temumwagala. Omukazi yabikaaba. Muddeeyo mu vidiyo mulabe. Thank you, Besa. Thank you, Mariam. Muddeeyo mu videos mulabe, omukazi yabikaaba n'agamba omwana we, "Mba kusooka kufa, tebali kukkiriza kunzika." Naye Junior, nze njagala okugumya, ffe bakaguja abakusookayo mu bwamulekwa, abaalabaala bedda tubaddewo. Nkugambye, ffe batwegana tuli bato nga n'ekinusu 1,000 okifuna nga tebakikuwadde, you can't. Twakula, twakula. Omanyi kye twasooka okukola? Kutereeza kijja nti kati wano wenziikibwa. Ne bwogulawo 50,000 nga wawo bakwebaseewo, oli mulenzi, you can go and have your kids. Olina maama wo, teweesiba nnyo ku bantu. Ate beegendereza, abantu bajja kuwa n'obutwabo obukyayi bwe bakuliko, kuba tunuulidde omuwala yenna alinga ekyangu ekiganda, yeepise, ate naye afubutuseeyo mu nsonga. Tutwalaganya bano basenga baabwe, ate naye yeeteka waka, agwa mu mbi. Bano abantu tebakwagala, Junior, ne maama wo, ne maama wo akimanyi tebamwagala. Ate omusajja taata wammwe yayagala nnyo maama wammwe, yabyogeranga. Kati obujja buluma omukazi owa side eri, which is so understandable, n'abaana be bawulira nga abaalekebwa ebweru, bagenda bakolako olutalo. Naye gwe ne maama wo musigale ewammwe, mukole ebyammwe. Junior, tolyalya, tokyalakyala, famire giveeko. Ate okubavumula akajanja, funayo ekyana kya bagambye bakuzaalukuse. Bwe baba bagamba bakuzaalukuse, funayo ekyana mu famire eyo okifunisa olubuto. Anti bakuzaalukuse, tokyabalinako oluganda wadde oluzungu. Funayo ekyana kimu okifunisa olubuto, ate tolwegaana. Obagamba, "Oyo ngenda muwasa, kisinsi sikyali wakika kino, ngenda muwasa, mumumpe mu butongole, kubanze famire eno nkyayagala mbe nga nginako akakwate." Anti bakugambye toli wa famire yaabwe. Funayo ekyana, naye tofuna kino ekyazze. Olwo lujja tusala. Ekyana ekitegerekeka mbu taata wange abadde tasula bweru. Kati oyagala kutandika kusojja mukazi oli, mbu gwe ataazaala abaana mu maama wo, oyagala kwegaana baganda bo. Kati notunulira omuntu ono nogamba, "Yo, yes, I love my father so much, naye sisobola kuvayo mu baana taata bange beyazaala ne bagamba si babe. Saaliyo. I can't, I can't do that." Era ne wemba sibagala, kyenkola siboogerako ne mbafiisa nze mu bulamu bwange. Naye nabo baana bazaala, bazaala abo tebaba na musango, baganda bo. Ne bwonoba notugamba taata teyasulanga bweru, simanyanga taata ffe yatuyitanga iPhone, nomuwulira iPhone, wakoze akaviiri kakapya ne makeup wo 15,000, nowulira nga oli iPhone mu bintu byonna, nowulira nga oli iPhone. Gwojje weegaana abaana on behalf of your father. Are you stupid? Oli mwana wa buwala, ozaala ozza bweru, olinga nze, weegaana abazza ewammwe, nogamba ono bamunyigisa ki omutwe gwe? Kale ye abamugoba mu kika, mumugoba mungani mwe mwamuzaala? Junior, bagamba olemeddewo, tulabe kye banaakola. Bwe bagaana, funayo ekiwala kifunisa olubuto, kizaalemu nga kya famire eyo. Bananga, abakazi babonyebonye, abaana babonyebonye olw'abantu abayita basenga ne bataata abato. Abantu babonyebonye. Njagala otunuulira abantu abasiraaniddwa. Ate abo abantu obalaba ne bwobakomba mu bigere era banyiiga. Lwaki akola nnyo empisa? Lwaki atwebuuzisa? Era nakyo kikusiraanyisa. Abo bo tebalina mikwano. Katonda, nze simanyira. Mukama musaba nnyo, nze ansaasire. Saagala kubeera senga mubi eri baana babaganda bange. Ene tuli batono. Taata wange abaana yazaala batono, abalenzi. Ate mweno baganda bange muzaale abaana abawera, munsaasire. Nze senga sirina buzibu. Ennyumba tulina olubiri, bajja kwebaka, balye, n'okusoma nja weerera. Hey, saagala kubeera senga mubi. Banaye, buli avaayo senga tu, buli avaayo senga. Aa, njagala mbeeremu abo basenga abalungi. Nze nkugambye, ffe abaatwegaana, abaatunyoma, abaatuyisanga amaaso, abaatutwalanga kasasiro, bwe bafuna ebizibu ffe bebasookerako. Embaga zaabwe ffe tuzisonda, ez'abaana baabwe. Okitegeera? Ebibalemeredde ffe be bayita. So kati Junior, the only challenge you have eri emu: kukola, kukola obeere ebibyo. Make sure you succeed in life, be a successful person. Whatever you're doing, make sure you succeed. Kyekyokka kyogenda obbakubisa, kyekyokka kyogenda obbakubisa. Naye bino simanyanga njagala nnyo famire. Ne bw'onoojagala famire teyagalika. Kino nkubuulira, taata wo bw'aba yalema okutereeza entalo ze baalina nga abooluganda, ate gwe omwana tosobola kuzitereeza, tebakulimba. Let me tell you one thing: ffe twagezaako, omukulu waffe yagezaako mbu ajje atereeze ebyasoba mu famire bataata bye baalema okutereeza, yayongera kwonoona, twayongera kwawukana bubi nnyo, bubi nnyo. Tosobola kutereeza bintu ne kitawo nga byamulema, tosobola. Ogenda otya mu family meeting nga musazewo nti ya family, ate notekamu kamera? Ate gwe twalisuubidde yalirese kamera ye Junior, kuba yatava mu kamera, ate ye n'atagireeta. Ate newawa embodooli y'omukazi nereeta kamera n'ebita ng'ate byota biswaza mmwe, kuba Junior yabakubye omupiira. Whoever advised him yamukoze bulungi, teyavumye, teyasoozezza, teyakoze eki, yasirise busirisi n'atambula n'agenda. Kasita mwamuganya okwogera, n'atambula n'agenda n'aleka ng'alaze nti nno mwe basiru. Kati tukyali ku bano abakulu, mpozi n'abasiru bakula. Badde nkeerabidde. Tebafiira muleeba, nabo bakula, nabo bakula. Omwana gwotazaala taba wani. Yakugamba nti omwana abutukira munda ebbiri? Wesimba mu mwana wa muno nga namuzaala waali. Ani yakugamba omwana abutukira munda ebbiri? Ekyo nakibagamba, ne bwomulera otya, ne bwomukola otya, omwana tabawo. Nemugamba Fifi alina omutima omubi. Ah, omulabye senga bwavuddeyo n'akyogera, omwana tabutukira munda bbiri, oba senga oba biki byonna byayogedde. Abantu abakulu musobola mulekerawo okuvuga abantu speed. Bwe mukolanga ensobi, mujukkirize ensobi gye mwasooka okukola. Mwakkiriza mukolanda wammwe oba mukulu wammwe oba muto wammwe n'akola ensobi ne mutamutereeza, ate naye n'atendeka omwana we nga bwe yamutendeka. Temusobola kumukyusa, temusobola, okujjako nga bulogo bwe bubatawaanya. Nga ngenda okumaliriza okwogera kwange olwaleero, njagala okutegeeza muganda wange, famire eba n'amakulu nnyo bwebanga ddala ekulaze nti oli part of it. Naye famire bwekeranga nekulaga nti tolina makulu, tosika nnyo muguwa nayo, tolwana ntalo nayo, gireke. Gyonookoma okulwana, ogenda kuleeta ebizibu bingi, ogenda basindiikiriza bakole ne bataalikoze, ogenda basindiikiriza bakole ne bataalikoze. Famire bwekulaga nti tekwagala, kkiriza. Edda byalinga biwoza mbu omusaayi gusinga amazzi, wa kati ennaku zino amazzi gasinga omusaayi. Famire bwekeeranga nekulaga nti tekwagala, ate kitaawo bwakeeranga eyakuzaala mu famire eyo n'akugamba abo basenga, abo babi. Hi Excellence, thank you so much. N'akugamba munnange abo babbi, bankola kino, bankola kiri, tosiiganga akafaananyi kalala. Twala ekyo taatawo bamaamawo kyakulaze. Bawalana empaka magombe. Oma Cobra, thank you. Musege, thank you. Bawalana empaka magombe. Teweefuulanga malayika ya ku nsi. Alma, thank you. Teweefuulanga malayika, ku lw'ensonga ogenda malirira oyonoonye. Nze nkugambye, ffe mukulu waffe yagezaako, yamalirira ayonoonye, neyejjusa, neyejjusa. Prisa, thank you so much. So bireke. Oli mwana wa bulenzi, ogenda kukola ekika kyo, zaala otandike obulamu. Oli bagamba naye famire yaliyo naye yannemerera. Ffenna famire zatulemerera ne tuzita mu bulungi. Mami G, thank you so much. Ne tuzita mu bulungi, ne tuzita mu bulungi. Buli lwonogezaako okusika omuguwa ne famire, ogenda kulwanagana n'abantu bangi. Kati olabye ebya famire ey'ekyengulu nekyemanga nabyo bizzeemu. Lily, thank you so much. Bizzeemu. Tubadde tukyalwanagana na byabasenga na bataata, kati ne famire ya step mother omulala yiino eyingiddemu, kubanga ono omwana ayise bano simayanga abayise kaki. Besa, thank you so much. Tayinza kubanga ava mu maama wa Junior, kati ava mu maama omulala. Ezo entalo nazo zigguddewo, zigguddewo, zigenda kutandika. Kyokka n'omutunuulira avuma abantu, amaaso ne gakoloma, nogamba lwaki ovuma baganda bo? Ate nze omanyi nina eŋŋombo, bwe mba sikwagala ng'oli muganda wange, I don't talk about you, nkufiisa bufiisa. Yadde alina kubafiisa n'atavaayo na mukamera nga taata we bwe yali amukwese kamera. Taata we no munnange yali mutuufu. Pauline, thank you. Taata we yali mutuufu okukweka kamera. Eno mu kamera bakuba, eno mu kamera bayuza, eno mu kamera bavuma. Bajja kugenda bakwanika obuziina ku social media, bagenda genda basikeyo abaana bo, bagenda genda bakuyuzeyuze. Thank you so much, Shami. Abalala abali kuno abawoza omwana talina mpisa, hey, ku luno Junior tuganye, tetuganye talina mpisa, naye ku luno ku kyabadde mu meeting yaginyusa abali 8-0, kuba teyavumye. Yagambye kimu, nange kanjogere, ne bagaana. Nagamba taata yasazeewo dda, kaŋŋende mu bukkakamu. Ogwo yagubateze n'agubakuba, n'agubakuba ne gubanywerayo, ne gubanywera. You can't run away from that. Ekyo mbabuulira amazima nti gwe twalibadde tulina okutenda empisa embi, bannange yabeesoose. Ate bino bye mugamba nti nti talina mpisa, akaze kafiira ku mugumba. Kati kava wammwe, sina wa maama we. Maama we mukazi mukakamu, mwamulabe obukakamu. Nze muga Katonda mu ggulu nga yenze maama wa Junior oyo yabadde amugoba, babadde batukwata bukwasi nga namukutte dda ekigugumbya ku mwana wange, ku mwana wange naalibadde namukutte dda ekigugumbya. Wempisa nze zaalibadde zampeddemu dda. Kati ne maama we bw'abanga yakumye obuntu bulamu, ne bavuma omwana w'ekisiraani ne bamulangira bbaawe empisa embi. Kufa kwa bbaawe ne bakumuvumira awo, kubanga munnange okulangira bbaawe okufa baba bakikukubiddewo awo, kitegeeza oyo naye alina empisa. Kati obutaba wa mpisa ne Junior bwemugamba nti talina mpisa, kyava wammwe. Nze abaana abange era mbakuza, mbagamba omulabe wange mulabe wammwe, era atanjagala mbagamba tami oyo tanjagala. You don't love that person, don't talk to that person, don't greet that person. Tebinkwatako public emulabe etya, muwonya kufa. Abantu batta abaana babanaabwe, oyo temumubuuza. Bw'abeerawo muyite eno so that tebatandi tabeeronda, kubanga amazima gego tabaagala, tabaagala ate talibaagala. So kati abaana kambeetaaze mangu nga bukyali, bamanye nti eh, oyo bw'abeeraawo senga tatwagala, katuyite eno, ono bw'abeera eno, so that tebamunyiiza namunyiiza. Bino ebintu by'okutukuza nga bwe batukuza nga bagamba oya nti family ne bwakola ki oyo family, to hell with that shit. Abaana mubagambe nga amazima, abaana mubabuulire nga amazima. Angelic, thank you so much for the flower. Abaana mubabuulire nga amazima. Bino ebintu bimweyisaako mbu mu Buganda twakula bwe tuti. Mu Buganda edda balabiriranga abaana babaganda baabwe abafudde. Thank you so much, Agnes. Balabiriranga abaana babaganda baabwe abatalina bwasirizi, naye kati ennaku zino Obuganda bwakyuka. Newamanya nti olina mwasirizi, ayongera kukuba ku mutwe kutta, ayongera kuba ku mutwe kutta. Byakyuka. Kati abaana mubabuulire narratives entuufu. Thank you so much, Eddie. Abaana mubabuulire narratives entuufu nti ono tayagala maama wo, naawe takwagala. Oh, thank you so much, guys. Ah, waliwo ampadde kaboto. Guys, thank you. Ono tayagala maama wo ye. Nze abange sigenda bakuzanga malayika, tebakulimba. Njabagamba nga oyo tayagala daddy, tumuwalanira mu 1000 plus. Sagala, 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 nze tombuulira. Musiranyiza abaana babannammwe mbu taata wange teyasulanga bweru. Kale ntunuulidde omuwala asukka emyaka 18 naye ng'alowooza nga atategeera. Alabika anyuma asirise. Anyuma asirise omuwala oyo. Bambi mumubuulire taata we yali mutuufu omugoba mu kamera. Ajja kutulowoozesa ebizibu nti eh, wabeeranga wa okulabirizanga taata wo nga tafuluma kiro okugenda gy'alaga, wabeerangawo eh. Annange nze atanjagala simwagala, seeyisaayisa nako. Ne bwofa, I don't say rest in peace. Ne bwofa sijja ku mufuuwo, saagala nze kwerimbalimba ebyo ebintu byekisi. Omuzimu gunyigira naawe ne guntuga oba ne gunsuula ku kabenje ne gugamba naye tanjagala, azunga ki? Atakwagala tomwagala. Nze nkubuulidde byebyo ebyange. Junior, task gy'osigazza, be focused, kola ekikutwala mu maaso, tandika famire yo, beera newoogenda okweziika. Ate balowooza omulambo gwe guyinza okulemera ku nsi. Ne bwofa tugweyimbamu ne wetuba babiri. Ate case yammeka? Bwebufa nga nkyaliwo nga mbagamba njiguze, ate yammeka nga tusasula funeral home ng'ekuteeka? Niwe tutasasula funeral home, tukwata the boys dormitory, mugiyita the dormitory, netubagamba mugende muziike munnammwe, temutulwisa, mwanguwe. Tubakwatira n'ekibooko nga bakutaddeyo dda. Ate kati otubuulire famire oyo abeetaagira ng'asoma, oyo abeetaagira ng'akola, Temwajja muze mutereza omusajja omukulu, omukulu alina n'ebirebwanywa nekyayayokya naye.